Tukwaniriza nyo na tewa no ku Delta TV mushoba jita asfe amanya gange ze haji abe mchivi nkaga. Amanya gange ze na manda Veronica Chiwanuka. Nza mumbeja hala nina karimanga bridge. Tukwewa za buli joe kutufura TV yo, Delta TV. Atene tukwewa za okwante nino show us josingo kwetene. Na nadala kuna kuruwa sande kusawa tano eze okumacha. Na inga tujidamwe chilo kuruwa kuna kusawa nya. Ensonga nyingi nyo, na inku jukiza ntino COVID kakari ku breaking point. COVID wali mukambwe, bela ni sanitizer, yamba la mask. Nenge vyo nabiyo nukubiyo wala, genda bakugeme. Genda bakugeme, buli duwari olio negri gema, ikololova gema, genda bakugeme, urunaruo, obenga. Akawadewe kajia, kajia kusanga mungu ku immunity ya mani, na dalango funye okugemewa. Kaswa Home Baking Flour, engane kulewa ntake group of companies, nkujukiza ntake group of companies, elabiba kule no mugati, ntake bread. Mugati omu unji nyo, eno company yekoze vyo kulio kumare banga, na uruwe nsonge yu. Bawagire banga bo, wakakasiza e banga liuna. Yona jetuli, wetutio. Njagalo kusasira mkama wange, jano katumba wa mala uruwe chichia kugwako. Ni mkama katunda kugumye, Brenda, mkama katunda mwichu mleche mirembe. Nsasida nyo mchala katumba wa mala uruwe kufiru wa mwana, uruwe kufiru wa mama. Ne tugume, ne afande manyi, uja kuwa best. Uruwa lero hele nituwe. Oba ebere ya tuwa. Nze nabadde mu weekend ya nyumi dewe de. Wabadde wa mama. Tuwa tuna je twabadde. Demu abadde yo baba. Nze nade mu weekend ya nyumi de na yate nendeta obuyinike. Mwami abbe muchibi ne Helen nabatulaba. Lwache nakuzino tuli mu mulembe ogwempaka ogutayagala kugambwa ako. Lwache tuli mu mulembe ogutayagala kuwabulwa. Lwaki tuli mu mulembe buli muntu gyali nga manyi kyakola kye kituufu ate ne bwe kiba kikyamu afuna ensonga n'akiwolereza. Lwaki nkireese? Tulina gye twabadde ku weekend eyo nga tulina munnaffe. Omanyi abbe n'abasambi obira bagamba ffe ba spectators tuba tulabosinga baba abali mu kisaawe abakuzanya the best game is always at the bench. Naye twaddeko munnaffe gwe twadde tuwayamu naye mukyala alina ebintu byakola oluusi ebitatunyumira. Nema tuwageza mwenyewa nti tewali makago genda kubeera mungo sawa zio ya gala zio ingida. Choo ya gala chukula kwe gamba buwebula munti me I do what makes me happy. Netumu gamba there is nothing like what makes me happy. Buwe wafumbi ruembaga ene mpita. Chasika ya ku what makes the two of you happy. Echitu echo mami mwucha gala eno. Buwe tuwa mchala ito kugridi inge nyo muntu. Na tu gamba anyway. Kuli makaga ine nkola zago leave my marriage alone. Me and my husband we agree. As long as I inform him of where I am. He's okay with everything. However, tetuke ndo kwa galo mtu uzamu kona wetu chokuwa kwa zungu zango mwami aze. Kata chimu nyumira, mwami siye mwami atido kwa gale nyoku kukede bigambo, bia makage. Na ye mbio nachi koirinze, nachi rese kunsongemu. Mwami shibiru wa shituri mumulembe okutagambo kako. Siba ami, siba chala. Bwaba bafumbo, fabatali bafumbo no mugamba kagamba kati gungamba cha atali nyanga na yu. Bwaba mufumbo munne amugamba nti gwebye uwo sibye bigendo kole ewani ewange. Nenge kituufu kiri nti obufumbo marriage is slipping through our fingers. Uba tuchagala uba tuchagala. Chichi. Ekisooka nze mu ndaba yange bingi. Naye nze kyemmanyi ekintu ekisingidde ddala okuba ekikyamu kye kyotero gandi. Tetuchavaliwinga marriage. The values of marriage are not adhered to. Abantu abasinga tuyingira mu kintu kino lwa nsonga nyingi naye ng'ensonga zaakyo ekituufu totegedde lwaki oyingidde ekintu kino. Abantu bayingidde obufumbo nga tabutegedde kuba ne boda tosobola kugivuga nga tosoose kugiyiga. Motoko mara kugenda mu driving school n'ogiyiga n'ova kweno ey'okuvuga eri physical n'ogidda wano mu kulupapula n'ogisoma era accident ezisinga ne motoka ezisinga ezifunye ekizibu. Abantu tebatuula kusoma kumanya. Abantu bavuga emotoka nga tamanyina bubonero. Tamanyi bubonero. Oli nakugamba. Wakati eno P etegeeza eni ku motoka etegeeza nti night. Njivuga nga kiro night. Ate eno D etegeeza D. Nga ye kyamanyi. Nti motoka G aina mu D agiteeka mu D. So, nobufumbo bubi. We have not been mentored into this relation, this whole institution of marriage, a problem. Ate kati luli, chibadde nnyo ku basajja.
kati nokuba kazi basenga abali wa inaku zino mentoring people the different way mentoring people the different way nina mbaga jenaliko ku Saturday emu gaba I liked mnyazara w'omugole nyazara w'omugole yayogera bigambo bya good mchalo li yayogera agamba nti mwana wange yazara omulenzi n'agamba omukyala n'amugamba nti omukyala gwe ofumbiddwa amakagana gadi oyo ye mwami wo kolomani wo kyagamba muwulirize mufumbire muwoleze no nayogera ebintu byonabyonabyo sanyuse mukole jumvire namala n'agamba nti nno ate naawe mutabani omukazi takujogera nga munyumba ye these were words openly kumbaka bantu bakubenga ngati omukazi takujogera nga munyumba yo naye tokubanga omukazi naye ate tole mwanga okulabirira amaka gamba naawe fa ku maka ago galabirire omukyala w'olumenga tajula mulaba longa ntubenga ntulaba ofunye kibrandi kimanyi buli kimu ayagala buli kimu kati olina okumufaako omwebyo alina naye nakiddamu tukkiriza nga omukazi okujogera mu nyumba ana omukyala waali awo omugole ano yadde nyazaala I love that naye lwaki mwami mukigi lwaki olowooza kubanga nze bwe nti bwe nkitegeera Helen abasajja I think babadde kumpi be bamwe emirembe gyonna abakazi nga be wagambe ffe tuli mu kukyenyinga goal posts ffe tutandise okuseseetuka tuve mu kifo kyaffe kyetwalimu ate nze nga muli nina okukkiriza okugamba nti n'ekitujje mu kifo ekyo mwali mukirira kuba nkiza wano emirundi mingi gwe n'otayagala kikkiriza nti omusakazi ekimunatedde okuseeseetuka is when bwe yafuna position y'okubeera naye provider oba co-provider nedda ankubulire nsonyiwa ekyo kyekiri nkyagala kikkirira naye ate n'abakyala abantu bangi tuli mu relationship ng'abakyala batusinza ssente naturally omukazi ekintu kya ssente kyamulema okufuga kwate kyali kike kakati ekyo ekintu ky'essente bwe kizza awaka abakazi abalina ssente awaka bajoza abasajja baabwe like hell era ezo marriages nzibu nnyo okuwangalayo okutuuka ku ekyo so ekyo sikiganye omusajja oyinza okwagala okuprovidinga mu kitumbutono bwo nga bw'osobola bafuba sigaanye nti waliwo n'abatafaayo kwate n'abasajja kyo nakyo tukikyuse kwagwa omulimu gwaffe okuprovidingira amaka naye bw'oddira responsibility ntuyirekera abakyala nkikkiriza abakyala bayitawo ssente eno erina bwewaga omukazi awaka n'akufuukira ezzike n'akufuukira ezzike n'owulira ddala nga wejjusa lwaki wamuwasa oba wamwagala in the first place and twayogera ku kintu ky'embaga njagala nkubuulire kino kkirize embaga bweggwa amaka mangi gatabuka ate gagenda gatabuse gagenda kusola ife tukita gabeera kusola ne gagenda mu oto kasamako gakkiriza ne gagenda mu oto ngulugagaanyi ogivuga amaka bweba mmotoka galina kuba manyo ya jia ogavuga n'oteeka mu jia w'ogyagalira n'ogikendeeza w'ogisibira w'ogikolaki kasita amaka gagenda mu modi ya oto nga gagaanyi and ebyo nga bw'ogambye nivero kiva normally omuntu abakyala okujja abaami okulemwa okuprovidinga kati ate omukyala bw'atandika okukola ekyo kati ono ntukola ntono wakati nze gwembadde mbagamba Helen abeere nno nga newaka yaprovidinga omusajja yamukolera ne bizinesi omusajja yamukolera bizinesi era akola mu bizinesi ya bbaawe era n'omwezi gugwako najja n'amugamba nti ssente zizino ne zino zetwafunye naye ffe twadde tumubuuza ekintu kino Helen simanyi abakyala bwe bagenda kitwala olugezigezi luno lwe twafunye okugamba nti me I do what makes me happy kati mbufumbo wanonayo ki kinsooka okumbeera ku bwongo nga sinaweerabira abekyagambe nti abantu bwe bafumbirwa embaga obufumbo ogambe bubeera bwa sola yes kirungi nyo ogambye nti abantu n'otasosola naye nga waliwo abantu bangi abacomplaininga especially abasajja nti abakyala buli babakuba embaga bakiwuka no oyinza n'okwesanga nti abasajja bingi nti abasajja bakandaliza nnyo abakazi kati omusajja bwakuba omukazi embaga agamba kasita mu mazzi ye kennyini omusajja n'akola bibye n'atwala omukazi for granted definitely omukazi ono ajjaku kureciprocatinga naye n'agamba okay kati amanyi yankuba embaga kati akola bibye nange kambere ku byange two obufumbo vero oyo omuntu agamba nti nkola binsanyusa abantu oba balina issues bombi
Ateze nadwa de mbuza abantu bano nti di lwetwaningiza mu abantu bebweru mu issues zaffe. Kuba katawo kiba kitegeeza. Mirundi mingi nga ffe nga abantu abali mu bufumbo ebintu bitulumye okwasaganya nga ffe. Instead buli omu n'abeera ku lulwe kati ngaoyo n'agamba nkola binsanyusa oba maybe ne bbawo oyo naye n'agamba naye nka nkola ebyange oli n'asulayo n'oli n'asulayo. That means waliwo ekintu ekirina okubakomyawo mwembi. Oba okitegeera. Naye omukazi osobola okutambula n'osulayo. N'okomawo amaka ne gaddamu emirembe. Kikyamu. Ne gaddamu emirembe. Ekyo kikyamu. Kugamba waliwo extremes. Okujjako linga ayagadde kulaga nti ndoza. Marriage yankowa. Omukazi asobola okugenda n'osula out. N'okomawo mu maka. Ne tubeera mirembe. Kizibu. Wabula nze abe kyenjagala kyembadde njagala nze okwogerako ku nsonga zino. Nti maakyazi ezempaka zituuseewo buli muntu amanyi yategeera. Naye ekintu ekyo eva gwe tukirabira ng'omuntu atuusosulayo nadda ku makya kiba simanyi kizimba kiba kyasambadde eddagala. Mwe mukibize nenze neetegereza nnyo nti abantu tubiri tolinganya ebizibu by'abantu. Abantu tunyoomoola nnyo ekizibu ky'omuntu. Omukazi nagezaako communicatinga n'omwami ng'omwami yetalaba nti eyo nansonga adera tobituka mu bino ebiboozi bye tunyumizeeyo muze sawuna ze tubeeramu. Kaakati obwenzi bukyakunobya. Omukazi ategeera ennaku zino osabula okuba mulava makago nti kyanobola obwenzi. Oherani ayinza okuba tasobola kunoba naye ng'ateeza ekyo kinnobya. So ebizibu buli muntu ekizibu kati nze nyinza okuba eky'obwavu. Nsaba omplitize. Nze nyinza okuba nsobola oku standing obwavu mu maka ng'omukazi. Neziba ssente n'enziteekawo naye ng'ate lwendikwata omusajja wange mugwenzi sigenda swaki standinga. Weraazi Hereni ye ate asobola standinga obwezi bwonna azirongaazi omulabiriranga ssente weeri. Ye semukasi n'abasajja omusajja n'akugamba naye nze ate bw'atuuka okuntuusa ku poyinti eyo omukazi atuuke munana nze nga nayingidde nnya bwati sikyamusobola ate oli n'akugamba nze bw'aba ayingira bibye emyenge ganywa emyenge gyanywa bibye tasaba nze ssente nfa naye waaki. So naye kivudde mu kubeera mwami mukibi nga we belittle people's problems. Kitandika kintu kitono n'agamba kino ekikoze sikyagala. Uli n'alaba nti tekiriimu lwawulira n'ebuuzi banyumya n'alaba nti kati ekyo era nayo nsonga nnyo okitegeera ekyo nakyo kikulu nnyo. Oli n'atandika okugenda nga adriftinga ya bakita drifting. Omukazi oba omusajja n'atandika okugenda nga akweyawulako muno mu kukweyawulako gyafunira ebikoosa ebyo kabeere musajja kabeere mukazi. Ne babeera mu sawuna ne bagivaamu saawa nnya nga bagiggadde nanywa omwenge n'avaayo saawa mwenda ez'ekiro n'atuuka ku makya abaana ba mukwano gwange namubanyumiza wano abagamba maama waabwe nti baludde okulaba ku taata waabwe kuba taata waabwe atuuka 12 maama afuluma 11 ng'atwala abaana ku ki ku ssomero. Ekizibu kitandika kitono abbe wekituukira era wewabaawo omuntu gwe bayitanga midiyeeta oba omuntu afaayo osobola okuddayo omukazi oyo oba omusajja n'agamba nze oyo Hereni kye yankola yakinkola emyaka 12 emabega kisobokera ddala. As long as we do not stop to belittle people's problems. Very nice. Nyanza. Nze njagala tera kuddayo kusinga n'okubelittlinga problem. Nga problem y'omuntu sina gibelittlinga kutuuka ku ekyo. Communication. Yeah. Tujja address nze tutya. Kubanga nze waliwo obuzibu bwa communication mu bufumbo bwonna. Obufumbo kasita bulwamu okwogera, okutegeeragana, okuwuliziganya. N'okukkiriza okunasinga ego z'abamu kubanga kikyo omanyi abantu ffe nanga bwe twajja beeru wakulira walala wakulira nakulira walala buli omu nina enkula yange naye bwe tutuuka waka waba ateekeddwa okubaawo engeri gye tukkaanya n'enzira ne kukiri n'okuba nti namatira values z'obufumbo buno. Why do people come together in the first place? Lwaki tujja okubeera wamu? Lwaki naleka mmange n'ekitange nanojja obeera nange? There are reasons. Reasons that have got to be agreed between the two of us at one time. What was standard? We want to go and marriage is so it's not your mind. Never take it to standard. Standard. There must be some standard values. There's all fumbo. Omusajja okuba nti manyi byo tubitwala ng'abasajja tubyongera okubuulira munno nti
njia kuba late. What do you lose? Njia kuda late. Ufiruaji. Kusa jaga na mubuli la bimukwati la kubwa. What do you lose? Ogamba muno nti I'll be late. Ndine nidine vero. Ndine ne mbaguru. Mbade munda ba wanu mu lockdown. Ngamba vuga mba zayo. Nenga chensoka ndine vero. Ndinani. Nehele mba zayo. You don't lose anything. Kubanga, omuntu anandaba ne vero ne Helen mu motoka. Yajja kumugamba ndabe mulabye n'abakazi. Wogendo kukinyonyolera nti wabadde na vero na kino. Nabakoli nabawaka. Nabakuba au mwasi se woda kilomita eyetabu. Okuyingira fe neno gani si kimukwatira ko wate kikola. Okudda nti yetalaba nti siriwo. Omuntu yenna wavira waka. Not direct over in every zone. You know what take a joke on our doing so much. Get to tie your gear cool. There must be failure in communication somewhere. One much. I also think Okwagala Kuba Kukende Okwagala Kuba Kukende, Doba Kubate Kuli, Ransonga. Omani to Kakuleva, Bazoom by Navy Runji Biabwe, by Navy Biabwe. Nay, you watch his indicator and I call it a sense. A gamble what? Ndeba tuwa ule. Nekati nze wano chenga amba, mwami chibi natural, kati nze wakani naba na bimbe ila nabo. Na yore de mwala wangachuma niti buli Friday tu bila wana. Yale langa ambia, mami tuwa mfumbi ya mele gwengu mani Friday tu lia mele. Buwebo mwana guwe bila na yatu kana kutegera. Nti mami Friday, sawa ze zibabu wezi ti. Ochitegera. Ate mwana mtu sinana nsonga lwachi mwenye nyola, nti nja kuingi nga leti Friday. Newe manso ulo kutekinga time nchi mnyonyola. Because sometimes it also comes with a bit of being responsible. Aba ntutetuwa gala kubeda accountable. Ebyo vyo uli oli agama mbu. Fatuma njibuli mbu waduka nye chintu che. Gundi zatani nako tabu. Mkwano kwangi namba njimeza. Tuwa bane wina kuyabila nga mbala. Chukanga bagoleba kewa sa 2 years. Etu mga neba nangi. Ogwa mbuza mkazo wange taina tabu. Zironga zimuhuli dejendi kati ye. Ye. Mze mwami chibi natandise mbuza, luwachi tuli mumulembe nga tetugambu ako, buli omuchi ako la chechitufu, luwachi. Kubanga tetukuzidwa, tetukuzidwa, mungeri yetukuzidwa, kankubuli, vero, kati nze chinkaru ubidido kubera wantu, nensanga kantu wakadugara nesikaronda u. Kwa nze kuna kuzidwa. Mama wange ya ngamba, tokiliza kubera kura kusanga chintu. Nze, nyimirira nyigo bulamu bwange okulaba omusajja omukulu nga ayimiridde ku kkubo akola atya yeyamba akujoba ku kkubo n'akutunula n'okutunula bwati emmotoka nge kaligagamba kikikyo oyaga sikitegeera nze sikirabanga naku abasajja abakulu kati n'abakazi bakitandise ayimirize emmotoka n'ambwaggala eno oluggi neyekwata kati ndi ku kkubo tukikola nnyo Wapi yongera wali mu munda bwaki? Wapi wali safe? Wapi wali safe? Nengula ba bantu bonna ba very bad. Abantu balwadde nnaku zino naye nasuka. Kakati yebyo oina sukari fine kati tukibali. Nawe bali nze nina condition yange gemanya. Condition yange bwe gemanya. Manya nti mvawa ndi mva ku CBS myandaga wa ku Delta. Ti kakati na miza karagala nenyinzo kubanga nino kufuisa all the time. Therefore, wawunginzo kusanga jamu ni maresa wa mkubo. Ninso kama netereza nga sinavawa. CBS ni nzijawa. Na yu uli, ebiyo miyo nate vili yu. Abana, tetuba kuziza mkuza. Tukeze, nze mange ya mpa boli chimuche netaga. Erechi ne miokora mputu ya ngeo mtu. But I was brought up. Baganda bange bonna fetata wange yatugamanga kimu okiringe ekyokusoma aga nti oganye okusoma oyagala ki kikino totawanyanga abaana bange abasomye yiga kyagamba n'abaana nze nange bwemba kuziza abaana ababuliddwa omulembe ogutendekwa etiketi y'obulamu gw'omusuubira otya okuba n'obufumbo enetambula Abaana bwe tukuziza ng'omwana tuli mu mizigo tukola buli kye twagala ng'akaana kalaba wano. Omusuubira otya oyo okujja okubeera naawe wano abeerewo. Abazadde abaana bakuze na either taata bokka oba bamaama bokka. Aba step mother babakubye babamazeewo. Teri mwana azze n'atendekebwa kutuukawo. Gamba obufumbo
watuka ngo bwegomba nze yeah. Nikomba bufumbo yeah. Nze ngomba tata nze sala bakuchitange bwa kuba mama wangu never nenga teba inange bizibunga abantu nensa akira bako nze kati one negomba nyo okufuna omukazi alinga mama wangu omukyalo omukozi omukyalo wa manyi omukyalo in authority omukyalo akola buli kintu ze mama wangu gayingi ni awaka kati nga muzeyi yo mulimu gwe kuleta sente nateeka awo mama na afuge muruka na alage mama na afuge muruka na alage mama na afukola chimako bibi twaba bwe mfumbo butwa vuze tuko neka kati mbulilo na kuzino bego ba mfumbo buchi buna bwe migo obwo kuwemura obwaji niko obwo kulwanagana kati next exposure abantu kwagala kati wa malango kuigeye bakuyigirize nnono culture you can't say culture babana tibaina culture they are not cultured at all tamanyi oba alimu culture ya kizungu oba yaffe ali awo edango sobolo genda kuziko muri najira mu mini libwedi abade mukuzika nintu nda abawala akubi akamini bwe atudde mu masati si culture ya modernity chichi abantu baba roze se transform is ola zachanandi kama tya bakazi jo kanje bwe kana fetu vugo kufunda ochitegera kana jakwa sanganti kumulembe guno mulimo mukaza agenda mu bara na abayisa wa 12 buli nako basa wa 11 nicho si cha bakazi omusajja bwachikola yesu kwatu bilabe bingi omusajja jakola buli kimuchaya gane go omukazi bo standinga olabano omusajja bwachikola techiwoma kati na yato omukazi omuchala steering obufumbo you always standing neka toto omusajja omuchala akole cheche ndoza abachala wa descended tuzifunya omulembe guno naye ate tuise wo twandiko mimi ate no go head mwate mu mwezi banyo kusente sisi nze kati gwenaba demba nyonyola mba nyonyode nakali mukakola kali wali kasaidi wako omusajja leyo yakamugamba katandike nedda mwemichebi yatandise bulungi yagambye nti people have simply lost ekitiibwa eri obufumbo tebamanyi nansonga lwaki gye bali kyovula bosanga oli n'omunyonyola nagamba kakati gwe onyinyonyola ki n'omugamba munnange ekyokubeera nga sinagagawala tekitegeeza nti simanyi sente zibwe bazibala okitegeera nti oba amalala gatususeeko oba lunkulu naye mbyonna abantu singa tumenyeka ntubeera nga batubuulira tuwulira kuba bagana n'omuwesa ekyamuzimbya ku kkubo kulagirirwa sikulimba buli bwolowooza nti buli kintu okitegeera then buli muntu yandibadde buli muntu bwolowooza nti otegeeranga gwe wejajinga okutegeeraku togwadde bantu balala kujajinga buli muntu alamugezi ekirala ensonga endala abantu eddiini yatugwamu abantu eddiini eno eyina kinene nnyo kye molding omuntu n'emufuula ow'enjawulo nti bw'oba osomye ku ddiini yonna kandivaeffe mubusiraamu eyina ate eddiini y'obusiraamu eyina bwekutendeka mu life values mu values eza buli kintu Quran yakituwulira nti ojja kukola kino ojja kukola kino ne Bible nayo bweri buli kintu omuntu alina eddiini atuuka n'abeera atuka eddiini n'emuwa direction obatuka naswala eri katonda oswala eri katonda wo yes noga nti kale oba kino sikikoze lwakino naye kino nkikoze nti katonda wange andaba atya okuswala abantu tebakyaswala abaana bange banandaba batya negwe n'onywa omwenge n'okomawo omusajja ssaawa 12 nga omukyala atutta abaana olwaleero n'enkya naluli naluli ng'otamiira obuza omukazi tambulira kyakola omukazi nedda bannaani okyali ku Delta TV tukole olwaleero twagala kukwera ku nsonga zino ezimbibi mbye twekola ate ne twefuulira ddala abakabi ng'ate obufumbo twongera obutya katikomewo.